kasasana nti waliwo yagambye mbofe naye Amza togenda kufa fe tuliko nakugamba blog ngeno Amza mwetegerezo olabe jana agenda abantu bagenda kutabukira ddala waliwo omusajja ali wano Sweden nga sinagenda maaso yansindikira uli video message mbagala ku meetinga mbagala kuntaasa bwoba gwenda nyiri dobozi lino kandi kuzannyire ng'oli wano Sweden manyize byange mbikwata mpola zitebantiisa era obuzibu mwetaddemu simanyi buzibu mwetaddemu kakati kanzanye eddoboozi lino Hello? Jenny, what's the jam saying? Oyina mukadderera akali free. Akaddenga kakyuba. Waliwo ekintu kyenjagala okutaasa kitono naye nga kyamaanyi. Okuntaasa? Mba neetaaga nku meeting nkikolereko kigwe. Kigambo nga kinene nnyo ky'oŋŋambye okuntaasa? Si kinene, kitwale nti si kinene naye kinene. Ane nga nkola nnyo tusobola okufuna olunaku njakufuna olunaku nkuddire nkubuulire tuyinza omumiitiiga. Kisoboka just nanga nti era nkola nnyo lwakubeera akadde kembadde nfunyemu kalwaleero. Leero ngenda kukola muzeeyi pozi tusobola okulaba ku zi wiikendi ezo. Okay, naye nga kintu kyamaanyi ate okyetaaga. Kigenda kuyamba nnyo. Nkyetaaga? Kale? Nja kukunoonyaamu ssebo. Kale ssebo. Kati muganda wange gwe yangambye okumiitinga wano Sweden bwena kyoyagala okuntaasa ogenda kweteeka mu buzibu olina mu buzibu olwedde tebakozesa ensobi musajja gwe saagala kwatula linnya naye nkuzannya owulire sijja kumiitinga abakozesa obamanyi naye togeza nosemberera famire yange togeza oyagala ddankolera abasajja abo neŋŋaana nongamba sibanyo nkonekitinga ku bafaane nakalema neŋŋaana bewakonekitinga bakyaliyo togeza wangambye agala kummiitinga mbwena kyogenda okukola ontaasi tugeza tulina kyenjagala kuntaasa sooka ondeke tosemberera famire yange tonsemberera tebakukozesa ensobi nkulaba gwe balina wano sijja kumiitinga tugende program sijja kumiitinga kati tontaasa netogeza kiri mu ssiru bewatwala bakyaliyo e Uganda ne bafaane nakalemabo nze ndi wano togeza mbwagala kummiitinga tojja kundaba wala kwenda wulidde akanga lumbuye tebageza ne bakukanga ebyekisiru lumbuye Museveni obagala kujja kututta jja tusanga wano tewoba munauganda akola vidiyo mbw akugamba mbw agenda kukutiisa tewoba kutiisa lumbuye tuliba lumbuye oli musajja mukulu nnyo okutiisibwatiisa oba kutiisatiisa dda wano ne bakusekera n'okusekerera mbw'ofiiriddwa omwana ekyo n'okivuunuka n'obagamba wafiirwa dda tibalina kye bayinza kuddamu tugamba gwaliko wabakuba ekigo lumbuye enziramu abasajja wabakubadde ekigo lemerako kasoba ku mazima ofunirawo wadda ku mazima lumbuye kati gwaliko togeza ne bakutiisatiisa
First lady namna gani wewe? Tunyumiza amazi. Lumbe tokkiza basajja kutisa. Akwagala kujettake. Nze ndi wano tetugenda genda mu page bwa kukweka face baje wano. Sijja kumeetinga muntu yenna. Namudita basiro kwa mtulaba n'amatu. Lumbe tokkiriza. Amuza kyakabi wawonye temukkiriza baana bange. Temukkiriza amuze walemi wawonye tandikire wakomye. Allah yakutaddewo n'akuwa amaanyi gano kubeera nti waliwo ensonga kiba kuwadde oddemu amaanyi. Kati nze kwogera ku Butcher Man. Lwaka video kenabi aka Butcher Man akatambula. Maliza ebintu mbiraba bulala. Simple maths ng'otambuliza video. Ngenda kubyogera mu concept nge bakizimbyemu bo. Nge bakisengeka we bataso kibera abakiteekawo abantu bakigoberere. Then nkyogere mu ngeje zirowoozamu nze nganze. Kakitambula kiti. Ndaba video eyo no musajja Butcher Man. Failed pa musician oba muyite ntya. Nga mutadde kabangali. Butcher Man nga mutadde kabangali. Alina ebintu byeyogadde mu ddwaliro nti waliwo omukazi gwakola naye eyakwadde order bamukwata. Omukazi oyo bamuyita Farida. Ntera omukazi oyo abadde amulabe wafande sali gye babiri nga babatendeka mugenda abantu mu ghetto. You people ngenda kubabuulira kiti Museveni yakula statement n'agamba is tired of parasites. Nete mwategira statement eyo. Tasobola kwejja kuba parasite ko yennyini nyini basinga okwetaaga. Kati Butcher Man bwe yasinze okuleeta ensasagge n'amuyitira poliisi omukazi gwe bayita Farida. Farida nti abya naye wafande sale gye babeera eyo mu zikampu nga bayigiriza. Nze sisobola kukkiriza nti Butcher Man yakubiddwa. Butcher Man anoonya ssente mu Museveni. Kati kanzooke mbabuulire. Mwe mwetegereza abavubuka babbalamu bano bagenda bakola. Big Eye akaabye wa NRM talina mmere anoonya kasente atadde wako mupango gwa nyumba. Butcher Man ataddewo obutu bamutadde kabangali nayagala adakiika ntono nyadduse hadduse agenze mu ddwaliro omuteddeko zi plasta nti bamukubye omulema nti bamukubye akitegeeza ayagala naye ssente era wamukulembeze. Kati waliwo ekirere kigenda mu maaso kye mutalinategeera kye mutanateekako maaso kye mwanyinaffe akulira bamalaaya Bad Black. Tugenda mpola nsooke nkujjukise nti mwanyinaffe ono wetwogerera alina akatambi ke yali akoze. Akatambi ako sijja nsooke nkabanoonyeze Bad Black ng'agamba Museveni amuvume emmana amuvuma biki. Kati kansooke mbabuulira ekintu kimu mmwe. Mayiza ebintu mbiraba bulala. Buli bintu ze mbiraba bulala. Bad Black akola video n'avuma Museveni n'amugamba emmana n'amukola biki ka video mwakalaba akaasaasana. N'agenda mbu asabe ekisonyiwo. Government bati mukwate mutwala nga serious obali mutute serious teri amanyi. Leero yagambye mbu yakola akalango k'aba malaya. Agala sente mu government. Omanyi omusajja ono atufugidde emyaka egiwera 30 ne sifi fena bafuze tuli basifu ebintu tubiraba bulala nnyo. Olowooza Museveni government esobola okukwata sente n'eziwa omukazi oyo ngemwebazaaki. Museveni asobola okukwata sente n'eziwa oyo omukazi nga mwebazaaki. Njagala omutajjayo proof mbawadde omukazi oyo sente. Here's the thing. Taata wange asinga okubeera omwagalo ennyo gwe nsinga okwagala bamuyita bbala mu byalo gahaye. Zizo zonna mizannyo gi. Naye ensonga ki buli wolabe wabeerawo omuntu mbw'akaaba asinda bbalamu yaddukawo. Kuba bino bintu bya bbalamu. Ate bbalamu ye musajja Rosa Museveni gwe yali ayita parasite. Kuba ye bbalamu yakikola bw'ati yakusomera omuzannyo bwe gukwata onajja ensakayo. Kati era Butcher anogera mujja naye ensakayo nti bamukube ku kitanda ngulaba Big Eye nti ennyumba ngulaba Big Eye Bad Black nti bamututte naye mbu afune ssente. Naye tebasobola kukuwa ssente Bad Black. Nze manyi essaawa zino ogenda kukolera bute olw'akatambi ke wakola. Era bakulookinze officially. Uganda tosobola kubeerawo Bad Black n'owekwera ekigambo ku musajja oyo. Bakutereka okimanyi bulungi nnyo fayiro zo zikyaliyo. Era gavumenti teyeerabira. This is why ngamba lumbi eremera ku mazima offe ng'oli ku mazima. Because ne wetu neetonda ne twakola bikintu tugenda simanyi twetwala tweko tubakomberera mu mitimu simanyi mu mabina. These people will arrest us, they will kill us, bajja kututemula. Lumbi message eno njagala ngikutwalire.
njagala ompulirize tozikiza mulye kuba newonoozikiza bajja kwefula abatusonyiye netebeerabira asirongazi bakyali ku ntebe bajja tutugumbula so beerera ddala ku mazima so bad black kyatatekera kiri bwe kiti gavumenti yegundi esiiba eseka gavumenti yesiiba eseka abantu ba Museveni nga balakutwalibwa Museveni akusisinkana aseka n'okuseka Museveni asobola okubakuliza omukuleeta nga bamuvumadda n'aseka but he does not forget obwo bonna buzannyo bwa bbala nti gundi mbu bad black asayininga biki byasayininga mbu asayininze emmere mbusimanya asaba ebyo byadde asayininga gasiya kati bagenda mukozesa okubeera ng'avuma Bobi Wine bagenda mukozesa ensobi kuba alina ebbanja lyabwe yavumako ku mukulembeze ne yeetonda musimanyi byali bikoze bitya yavumako ku mukulembeze ne yeetondatondaawo n'akola biki ne bamutereka kuba gavumenti yeekutereka asobola otambula ne bamulaba kati yesaawa atandika okuzza omuzigo agenda kuguzza ati agenda kuvuma people power naye nga tasasula tali ku payroll wabula alina kukola ekyokulaga mbunno wa NRM mu Congo naye ng'akikola kuba nti asasula ebbanja ku kyali yakola so lumbuyani all these people baganda bange mwena abactivist abali e Bulaaya tebakulya ssente ne banaleeta ekisawo ky'essente ne bagamba ekwata okwata nze pengeze nkimanyize ne baleeta ssente zenkanawazizo ssente ziba zinnamuza bulamu olw'ensonga bazimba banjagala kunteeka wansi lumbuye tebagenda kutwagala n'omulundi n'ogumu they will kill us lumbuye bulira vidiyo eno ne bwolikola vidiyo nga weetonda ne balikutwala n'okwata mu ngalo z'omusajja oyo you will still be murdered. Get this information from me bajja kututta togezaako n'ogamba nti bakutiisatiisizza ndi this kati kankusese tuli mu gavumenti nga yakisiru nnyo esigisa n'okusesa ngoyinza okugamba oli ghetto president ali poliisi neekubeera ng'egenda ekuwalula Museveni ye musajja akuwa position n'akusindikira omusajja akugisiza ddala obi mu kifo kati mu Buchaman waawo ghetto president waawo ebyo nabirabisa banoonya ssente Buchaman amaze bbanga ina kyakulya bali bamusulawo gasiya Museveni amukozesa n'amusula waawo alina okufuna ekyokulya n'alimbalimba abantu Museveni bapanze kati kankubuuzi Buchaman mwana bana Uganda bazanyira kubo naye nga banoonya kisendeza bwenze yabadde agamba billions ze baade baagala okulondeza covid ze baagala era ddala okuwera kati bali black bayizi gavumenti emusitinga emuwazaaki emwebazaaki mama gavumenti mugise emmere namulabe nga asayiringa balama abulaya wa mutadda mwanyi na ze bagenda mumukozesa bamulimba ino sasula ebbanja avumako ku bundi ku Museveni edda kapida kakyaliyo so tebaddangawo ate naye kirala abantu bano bonna abeefumbafumba kati ng'omusajja wayita big eye habona ziba big eye in reality mwana nga tuze mazima matufu tuve mu bya politics ow'ekisiru bana abasajja balina ogenda beebuuza ku babebe kule ngeje bakubamu ssente babebe kulu nabagamba dde nti omusajja yo we fell out naye alina ebintu byakola ebisinga okubeera nga byawukana ne bana abasajja nti bo beezuula ye yeezuula yatala afiya bana abasajja ekisooka tosobola kulya mu gavumenti ya President Museveni ng'emyaka gyo mitowa Bigirayi siruza mbuweze emyaka ataano bana abasajja balimi emyaka abasajja bafunye mu gavumenti batandika n'omusajja kuvadda bakigongo baani abafuna gutulira bebe kulu aginde NRM emyaka abiri n'emyaka emeka mugana wange Big Eye bebe kulu yakazimba kati ennyumba kitegeeza yamala kuyiwa buka abiri kino ekintu kyemukuba bakibuuka mu gavumenti Museveni yakibuuka buli omu ayagala ssente nze wenziwa Museveni ezaba ssente ndabanga jjooko olw'ensonga naye abamanyi mwenna abazenga mwagala busente bandugga nze nkugambe bwekiba nti bebe kulu ennyumba yakagimala guno mwaka nga tagizimbidde emyaka 10 gwe manya ekyo yajja aleyinga strategy y'akasinjike kati beba basajja abayiwawo omubiri omusajja yaduka n'okwogera ebyekisiru famire ye nenevumwa naye yayiwawo akabiri nti avudde wala nnyo nayogera n'ebitasoboka nekitawe namugamba sijja muwagira abo basajja bagenda okufuna ku NRM Big Eye olina emyaka emeka kiki okoledde nnyo NRM tudde mu mazima Museveni kiyinza okuweeza ssente mbu akusasula ennyumba kiki nnyo Big Eye kiyinza okukubeezaawo Museveni akuwe ssente the problem is nalongodonezera satu mwena gwe kikyo but mulimu n'abavubuka babloga bensiiba ngamba bano abaana abato kapale yakyogeddeko Museveni adiringa n'abantu bya myaka gi mutakuze na myaka 5 nti Museveni akuwe ssente komanira mubanga lyafugire tewuliyo omuntu akusinga ku myaka wengana yentegera kwanza kuwa ssente this one is my friend this one you not is friend takumanyi Salvador yabadde abagamba Salvador yagambye abagamba nti abadde mu State House enfunda eziwere 5
naye omusajja ebintu byabiramu kuyitaddawo bwana ate nokamba bulidde Museveni anyuma bano bonna bavubuka mbugenda ovumire Bobi Wine beewa emirimu nti bavume omuntu kati bino omuzannyo gwa Balamu ye Museveni bamuweereza omuntu nti ono wakabi alinamu following ono asobola okukola bwati n'ogenda bakukola mu State House kati Balamu bakolakola buno obukuukuuta okulaga nti okola naye ogenda kukola mulimu kyokulaga nti Museveni ogenda kubanga okolera NRM bo bakugamba vuma so Balamu yakwata katenda ke Balamu talina buzibu ne Balamu anoonya omwana ali desperate anoonya omuntu ali awo nga takyalina future Balamu yakuno agenda okusika omuntu omukono ng'alaba oli awo otubira waggwamu essuubi ng'osobola okukola ekintu kyonna out of desperate of necessity kati ye NRM omuvubuka yenna ndaba vidiyo yange eno NRM tesobola kukwata muvubuka ng'alina ebirooto kuba omuvubuka yenna alaba vidiyo yange eno ebirooto byoto bisobola kubeera mu njagala gula boda njagala kugula simanyi mu maaka 12 njagala kugula simanyi tugambe mu korona kibina bunjagala kugula simanyi mu mpenkoni omuvubuka omukulu yenna yenna alaba vidiyo yange eno ebirooto birina okubeera nga binene okusinga emmotoka birina okusinga obuyumba babapangisa ne mubeera omwo ne mubeera ng'amanyanzi ebirooto by'omuvubuka ebyo bibeera birooto by'abantu nga baasemba dda mu bulamu ebirooto by'omuntu mulina okuinvestinga mu birooto byammwe nga binene okusinga bino teri gavumenti egenda kubeera ng'ena gavumenti yali ekyusiza bulamu bwani wano nkuwa example y'omusajja wange enjumba agizimbidde emyaka 10 ate ng'abadde sitanga sente azifuna batunuulire bonna begenda ekwata kumbatunuulire ma Muhammad Nsereko basoma basajja ba NRM naye ewuwa akola ki ewuwa asiba mu nnyumba ya kabi naye yeetaaga omuvubuka yaggwamu ali awo essuubi n'amannyo gabongoka lwa mbeera mbi asobola okukosa kyonna kyaba ayagala Balamu omusajja munnabyabufuzi alina amalediyo musajja mugagga nabena ne radio atanze okuteka ne ziradio bikibikibe nabena bya Museveni biraga kuliza Museveni musajja mugagga tosobola gabana bya bugagga bya Balamu ino bikolerera alina okutuma okukola ebiri mulimu ebikulabisa ate musajja mugezi kati Balamu yebuusa tasobola kukola kivu n'abeera nga abantu bayinza okijjamu lwaki kaseya sene yayiwa Balamu azenga musajja wa Museveni ne Balamu tayiwangawo mubiri nga kano kalulu Balamu ledda tyakolanga na interview kambabulire nze banga lyembadde manyidde Balamu manyidde emyaka egiwere 11 Balamu si yali omusajja omango twane ku radio omukola mwaka naye nga ate abadde okuva dda legend respect ne guno omwaka yiyewo nnyo omubiri akoze ebisi Balamu kambabuuze waliwo okumera amanyi Balamu yali afaana okuva edda ne guno omwaka yekoze ebitasaana byonna kati ensonga nti bw'afuna omuvubuka eyaggwamu essuubi ajja kukukwata bw'ati akozesa ensobi nze Balamu omukwano gwange njagadde nnyo okujja musajja mu Balamu oyo neyambuuka nti zo nja kuzifunira mbere nga ndinga akawulogoma kuba akimanyi ne Balamu akimanyi nze bankwatyako omutwe bagutwala he knows kati agenda kuŋŋamba kyenkeera nekugambye obuzibu bwa Big Eye ye mukyala bw'oba ng'osobola okukwata ekkoloni lya mutabani byo n'olikuba ettoloni lya mutabani bwo lero tuli ku mazaalibwa dira abasajja beita batata fena kwa byo masobola okubeera tata nesibyo omuntu nasobola okubeera tata omuntu nasobola okuba kiso omukazi n'okuba tata kibeera kyanjawulo nti bw'okuba ekkoloni lya mutabani wo n'okeera n'obeera ng'otambula ekironga kakalamanda okuba ekkoloni kiba kitegeeza gwe wavaako nze nga nkeera ku makyanga ntandika okutambula kisolo tondi ambu nonsobeze ekkoloni lya Malukomo nze nkuba ekkoloni lya Malukomo mba nzinne eryako enkuta eriddi eyange gyenziba Sasa wemba mwana wange mubyeka ate mmere gyagenda okulya enkeera mba njagala afe bufinjala negewuduka okukola n'okubwa n'oseetula ebigere ng'omukazi yeebase n'ozuukuka abaana yeebase n'ogenda okuba ekkoloni eriri mu nnyumba y'okkoloni n'osobola n'osaba omukazi w'enkeero nga bebi nteraako emmere breakfast naye nga gw'olina kkeera bukeezi ng'omanyi abaana bafuluuta n'okuba ekkoloni kati ekkoloni eryo bw'oba okuba ekkoloni tosobola kugaggawala oyo Doni Zero oyo okuva dda mwali mukwano gwange ng'akyali e Dubai nenzo omuntu yasobola okwembulesinga video ya Indonesia gye yakola ku internet okwe yazenda viral ng'akaaba annyonnyera abalongo benge gye baafamu ze video yankwatako omukyalo ne nyemuweerera ddala platform mwagala nnyo we Indonesia ali bibi naye gwe ova ku kintu bayita omukazi okuzaalamu omwana nakugamba abaana bafudde n'ojja mu ddwaliro ng'alina emirambo gy'ebiri gy'abaana bo n'ogamba bugambi nga kitalo n'ogenda Big Eye manje baziika abalongo ba Indonesia ali abaddeyo abaana bi ngamba abaana ba Big Eye amanyi Big Eye abaana gye bali abaana ba Donzero olubuto lwavaamu olwo amanyi abaana gye bali
ebintu mu Big Eye tebijja mbwena kati kambabuulire nze abayimbi bangi bemmanyi okubeera obwezi yasi mukwano gwa president nga Big Eye yafula kadde n'afuna ssente naye lwaki asobola kufuna ssente tasobola gaggawala alina kukwata kkubo n'etondero oyo omukyalo ne mbabulire bwekiba mbu history w'okuba ekkoloni tosobola kubeera ddala mbw'ogenda kubeera mu gavumenti naawe kaabiri olina ennyumba tolina mmotoka gyovuga koma nnyoko bakitaffe batambuza bigere n'atambula okuva ezzana paka mu kibuga mbu gwe sirina na mmotoka nnyoka amazzi gwe bagamba gwe nerebeera etambulira mu mmotoka mbu sirina mmotoka oba talina mmotoka bakulira talina booda basiru otunulira bameta kuno ulya ngala bisamu nkati omwana bino bimazi bimanyira abannayuganda buli muntu yekolereza okubeera mugundinga nate bwekiba mbu ekito kyo kikoma ku mmotoka tolina mu ssiru sirina mmotoka bagikuwe mmotoka donizira mugamba gulyo ka 10 tulaba obulamu obunaakyuka amazzi era ojjajula ku paya n'ogenda ng'ogisinga era oddeyo ng'okaabirira Museveni bwakwese sente z'omuwi w'omusolo mazzi donizira muteekamu essimu mugamba agikubi ya donizira wano avuka batandise n'osaagasaaga kali kakubira donizira tusonde kale mmolo tulabe maziggo obuyinza okyusa obulamu bwo mmoloka yammeka bute tuyinza okufunayo akamoloka naye tujja kusanga era omeketa amanyi donizira Narongo donizira mulinawo. Kati kusondera akamotoka amazigwe kulai. Tulabo ubona okyuka. Kagenda kuva mu people power. Donizira jagumi inbox mukwano. Amayina ono yafuuka kitaka ky'abantu bamukyukula buli wemu ne Facebook nga 15. Oba yene liko bikini. Sonye liko bikini. Mama yene ngola zenko limbo kawomera. Baby no. Omukazi yakubuka toyagala kukola sente. Baby no. Novuga Timaya nenga Timaya ali mukuba nga Timaya ali mukuba doniziranga. Donizira ngamba bonna batimaya oli mu moto kozina. Bonna basita bonna begi gundi abamenyi. Nenga gwe just oli awo linga lubwa. Just to inacho iza kungamba nze mwana. Tukuwe motoka. Jana tujisonde wano. Tumufunire yaka moto kono mazi. Waliwo amanye motoka weri ku bond faka tujigule mu people power. Yeno ngali mu bikini. Kati musondera akamotoka mazi tulabe. Obbe koloni. Toyagala kuziika balongo. Ofiridwa abantu mayina gye bali. Omukazi omulekedde emiramba agivuga agitwala abeerenga yaziika abaana. Gwe emirembo genda gijjawa. Museveni nategenda ku. Museveni naona kuwa ekikopo ky'essente. Nga tomanyi byasigalira by'abalongo gye biri. Awo omala budde muzeeyi. Ogenza okutta obwalawala buno obuli mu London buno bwali bumeketa amanyi bwenda buddebbi. Kali eyo London liko nakasemba ddanga mayinga kazi kakulu. Kalina abaana buli mu ne taata waako. Endiga ziri eyo. Ogenzo zadde mboyo naye omulekedde omwana muwala kyosobola opostinga nti omwana alina simanyi passport ya Iranda n'opostinga gundi passport ya Iranda n'ogiteekaawo musibayi zadde omwana Mungereza ebyo byeyagala ono Kenzo yagoba ewuwo kubeera bubeezi waka n'obuzaabuza lema yajjanga okyalira Kenzo ebiseera nga bakyasula emakindye nga gwegala okubeera ng'olingiza lema wenywesa obuyagayaga n'abo basomi baani abo oyo yani oyangawo oyo gweyabeeranga nesimanyi wano ono yanga webeera mu lubalo lwa indicator Walo yange yabeeranga okola kanyanga bagenda sebenge kani. Keka kwanza akabiranga okujja wa Jordan Majesty sebenge ka kwanza. Lemba jo kunaaba ebisere byafa mu gagamero mwefula bagalo lingiza. Ebintu bya kulingiza lingiza bakazi ebintu Mugwe nawe izo gaggawa. Kenzo nakugamba njamuka. Mshalo no. Nalongo donizira ku Facebook. Obuzibu bwennina essimu ekola video eriko gundi ya donizira. Ndumusondera akamotoka nawe tukimala. Ate serizo omusoloza n'ababba. Tufunde mu kyo Tagala kola emusiri yasiba akola bu video. Oyo yasiba akola na bu video. Nagera nakola afuka kamotoka ke nagera mu jakoze na J10. Fenga tunonya. Bolaba nga tunda t-shirt rozabya tagala kola. Kola so mutwe gogere go sobola okukola. Wanongenze mboyo cheze motoka. Motoka agera kuno yo jali motoka nalogo. Wesizera zasasira basebesiga abakazi. Oliawo mukazi yakuteka mwesende mbusibanye mbuna oliawo vi. Kale wavimbanga mbovimba chi. Abazadde bali eri mu nkomyo kazoto ina goyamba.
Donezera abayambi ne maama we nyini ate muganiza okubeera nga muvuma Donezera mulooza ekika kyonna agenda kubeera nga akirabirira akutadde mu nnyumba oziniramu abakazi omukazi akutadde mu nnyumba tobeeramu oletamu obukazi obwo ne mwana bikawo bwaire ebimbisi toyagala kukola ofunye omukazi gwozalamu abaana akusinga essente akupangisiza ennyumba era oli mukubba oleserese obukazi obulala bwoteka mu nnyumba tolina leeta 10 n'emmotoka gyokuga tomanyi na kandi yayo limanya ga Donezera oli awo obubeezi olinga peti ng'olipizetinga ebyobugaggabi kyayinza okukola jasi okubeerawo jasi kubeera ti gw'omwebakako waabayagadde n'okubeera ng'azannyazannyako kko naawe mu buli gyayita peti era olemedde okutegeera setasiyo wooli beera honest n'omukazi beera mu straight line naye oli awo olubuto oluvuddemu omukazi akuyisa ali gundi mulumi teri omukazi alina okufiirwa abaana kimuluma wala omukazi agala miscarriage bameka abazijja naye ng'oli abadde alwaga ate ne luvaamu kiruma kuba abadde alwaga ne luvaamu ate nga gwe kennyini gw'ensonga kiruvaamu ogenda omukuba akuba empi wekyanga okola bino akuba essimu ozijjako mbu olina tuwa kiggwe maze oyimbawa oyimbawa mbu nina tuwa yawa gy'oyimba akubidde essimu agambye bebi jangu onkola amakola mbu nina tuwa naye nga oluyimba kiri oyina osobola okukola oluyimba nebigizirinsula indicate obulamu bwo fast obulamu bwo bwennyini yasooka okubeera nga abwimprovinga bali lwabita Donezera kukulya kakonzati akasooka n'okaaba n'amaziga yasasula buli kimu batimaya n'abaleeta wamala kumunyiiza n'alabanga gwanya okubeera ogwanya olemeddemu amaalo nakwata timaya ne n'amuwunzika omukazi we sente togenda mugamba kyagala kyakola ebyo byosanga kati oli awo nanda we yali agigula birisiiti azirina ganda we yazigula ng'oli ya big eye kati wazala mu kiro ekiwala kye baita kiddebi wakyogenda nanda n'obeera eyo ogendera na nebara mu bwe bufara nyimbo oli ku street boyeze wa twaje ogenze wa Queen olaga olubiri bwoto gende wala ndoja n'okubeki ba Michael Chris bakukuli bonna abayimbi abasoka okubeera bakizo bonna abakusoka mu industry lwaki badde ne bakuba ebyeyo Rasta robo bonna bakyali Uganda we bangeeta buso osobola okutambula mu kintu kye tugamba bwe bange ensi ye kulemeredde manyi obukulembeze bwe bukyama temwagala kwesa malobooza ensi nkyamu kitegeeza obukulembeze bwaffe bukyamu bulina okukyusibwamu temwagala kwogera ku bintu ebyo mwagala finance kugambye abantu bonna abasinga batambulamu abakozi balidde abasinga bayiringa bamaanyi batambula babire eggwanga kibambulira g'olyawo oli ku national tv okaaba simina kyendi kirya kyendi obulogoma olinga kyebazalira mu masanganziro osirika busirisima nnyo oli gw'okaabirira nti oli bubi ffe twagala okubeera eno ozadde mukazi ayinza okutwala mu Amerika n'obeere jangu okube tosobola kukuba luyimba n'odda ku kyati bakulya ssente leeta eno amazigo obeere ng'osobola okuddamu okutandika ebyo ebisiraani bijangoberera nakugambye mutakwate kukola kubo n'ogamba mbu sibayogera kwetondera kati agenda okuddamu gukwaga mukazi yagenda okwagala big era omukazi nagala big ajja kuba mu ssiro gwasaba n'obeera awo n'okaaba mu nnyambe sirina emmotoka ojagaza ki nga tolina nnyimba ekyo bebekulu kye yakugamba kiri nti byokaaba nti n'abantu bakukuba obucupa nekyo kyennyimba mukazi agenda okwagala muli awo mutaddewo obukuukulu ne bukyamaani oli musajja mulemba katonda amukitegeeza yakulemeza n'onsonyiwa okwogera bwenti katonda yakulemaza ekimala va ku bantu mwana mbugo obakiikirira otyobuzaabuza ensi nnyiivu kubagenda kukasuka kabangali nti muli awo mumwekyanga mukozekoze obukolomooni kale bamale okumaliza ensonga za bad black bakome banoneza big eye naye basaba esente z'omiwa omusolo munaye bakomewo nti nobakubi ani yakulabe nga bakufumita utaddeko obuplasta ye twalabe bakutoosa ku ddwaliro twalabe justicini ya mmotoka nga bakutwala sina abavidi yabesa fesi nze abamutuusiza ku police station nagenze kulaba bali mu ddwaliro nalabe okubukyamaani bwali ku police station bamutuusiza nabulebe kabanga likuddamu mulaba bali mu ddwaliro muli ku matatu wammwe ne babbala mwagala kubasezaamu wa musolo Museveni awoli muwoza mbu parasites benyini miri gwobereetera lwaki because first of all gwe parasite kufu otulemeddeko otunyunyusa emyaka 3 bano kiki oyinza okubagamba bano kiki oyinza okubagamba binna nagambi guloka video kange akasemba ne bagamba nze Bobi Wine ate nesinga okuteesa babuloga ba Museveni muli basajja basiru nnyo mutansa okwogera ebitasaana mu kamera ebirala ebitasaanira ddala ku myaka gyammwe naffe tubalaba nze nabagamba mulimu abeekyanga ne mbagamba mujja kuvaako Mukama nandeeterayo lumbuye temukyasobola tugambayo kintu kyonna ne musooka ne muyita propaganda teze mutiisatiisa ate mutiisatiisa wakirumbuye nabagamba bala excitement ejja kubaggwamu
mujja kutuuka essa temukyalina kye mutugamba era mwemanya abagwa eba nabagamba time will come bwe wobeera nga tuli ku sayidi ntuufu ojja kugwa nanda bwe yamujja kuzijjamu mwekola ebitasaana olw'okuba munoonya following mujja byekola kyebayita consistency baddewo emyaka 10 mbagamba abamu mwekyanga ne mbagamba mujja kugwa tindaba olumbwi lwaki kuba ali ku mazima mukyalina kye mutugamba temulina kye muyinza kugamba duniya mugenda kudda mu kutiisatiisa bantu bulakameiringa mugenda kuba terrorizinga temukyasobola kutugamba kintu kyonna kuba temusobolangako temusobola nga rediyo yagambanga mboze rediyo ngagamba temusobolangako era temulisobolera ddala temusobola bagwa inze penge nze ndinga musoto Facebook njibala lekana sinonya mu rediyo njimunkoleko interview mzenga yange basanga ku SB4 ambuze eki kikyakoledde eggwanga siba mu enyalemu ngasaba sente mama mafina boyo olwine mwasa amatu zengoleta omuzindawo muzimanya SB4 nkoleko interview ogenda kungamba ki ogenda ku interview ngaki muganda wange yibula nataka kugamwagala nnyo nese sola kuntunuza muzindalo ngambuza ki ogenda kutunuza mbapasta yiga tontunuza mbuze muzinda ogenda nyongeza kungamba lwaki wotambula ogenda olumanya libalema gye bali kafeero gye baziika amalalo ge kwata kaseera ako gendenga nawe rasto okozesa platform eyo ogenda kubigenda mu maaso guno otambula ogenda ebukunja mbasesi n'otulaga amalalo ga kafeero mukwana wange yibula tokozesa amaanyi ago n'olaga ebigenda mu ggwanga abakazi bena bibasamba nga batunda emiyembe mu paaka tosobola kutunuza mu kazindalo katunuzeemu bana abeetaaga bakatikkira benaabaoyimu ku interviewing nze nkuwagira nnyo era ndifaaniwo nesosobola kuwa interview kyokikubulya rasita nate nga nkwagala nnyo bw'obanga osobola ogenda emukunya gye baziika kafeero kozikafeero bamuziigule tatukwatako ani amugamba azaale abaana bagende ngaazaala oba bamuziigule bamuziigule twalina lwenso redi ayimbanga ennyo bakyamwogera kati boogera kwona ayimba simanya azawi Uganda bwekyo bw'ofa oba ogenze ukakyoka abiriga bali black agenda kukola nyeeri ali mu kusinga abiriga n'abiriga yafa kyeka kola amawulire tekyaliwo Uganda bwekyo katiba bw'ofa ng'okivaamu ng'ogenda kafere bamuziikule yasalanga bakyabo bonna kubeera kika kitebasoma mu famire kafere mbakubamu omuntu yasoma linga metino bataganjirwa kubeera ne famire nga mulete mulimu yasoma ebyo byosanga kafera bakuba mu family nga mulimu abasoma uyisobo kukugiza omusajja ne bamutaganjula je yebase emirembe nero bote byasoma tabimanya nti bwokwata omwana DNA osolo okujijjako okwata ku Uganda wo muwalo obo omulenzi family osolo okujjako DNA tebutagana mulambo so ofuna jjajjawe omuntu family member ofuna DNA tebasoma kati nze ebintu byakafera tobindetera nze mu maaso omusayi bungamba mu kafera bamuzikwa penge gulamba kwa bamuzikule ani amugamba bire mu family etaso Muzire ndiwe fada kibali mukungamba kana kwa bazawi basaba yazawi alinga yakulya ku daro zenda mbalo olimbo asaba muyimbi wa swangs oba bali mbugeza ku Mozire ndio nerwa kuba Mozire ndio takyayitaba nzengo nyumiza zawi gizo kubawo nebe nkugamba bochivamo bochivudde mu yibula kafero va mu mirambo gyogenda mbogeze bukunjo limbe msota jija kuluma yibula toina na insurance aba CBS basiba bakaba olaba mukosa jabadde ku CBS wa mwetano nga omuti gwamu ku CBS ne musasuza sebo okolera TV kiyibula wegende msota jija kuluma boli bukunjo no nyamiso igundi ya kafero awo buka muka olwa bakazi nabi basamba baba gisawe emiyembe ku paka gendo babuze bayita mu baje babitwanjulire government girabise kuba wekozesa teri agenda kukanga olina buledio ndio zinda obabani akuvuga simanya ubige gundi yo network ambe je nda bakola mulimu gwa amani da ku ground yes bifale bede mbasa obaganda wadde wa mama fine ngera ngera wakulanira magala balwanyisa ija kwata kideva je na amwefulira apo nzemba ko kanzawiza kungamba chimambuza ko interview hibyo wali buchire chibone chizola amaso echina Uganda sibaje chibera sibaye bachitani sibanyimbo Ono mna kwambara mna Uganda ali mna Uganda sima mita simanyani uyamozora amaso omulungi muzibu olungi bawe buna bayisemu mwaze bikalinga kakulya ku dalo zikadinga dawo banga amabudo yasiba afuna power pule radio tosona kusenya mboze mlima romboze radio buli ndaku zebe chali radio beza file bazikuba Christmas ko kawa bavuka bitaga bonna kuba media na yafadda nzekokera kwa ngamba boli wazawi
bibi chenu ne tubona abonedde bulaya no uliaga siya futuke kantu wali bayimba bayita bazawi bagenda kuyimba enyimba bbiri bamutendereza Johnny Black nabya kubye management ali ugaye tozimba nagamba kasota ko kubeera ngo wozomanga benzi style wajeeta ne bagamba ora mugamba bunjogera bubi kasada ne bagamba Johnny Black ina tali najja tukesera na yagwe luwaji kuba twabala badolo yali awuguma kana ka pichi kasukuta gwe beta ko kofinga zigini muchamuli wa uluguma yeje nakatiba kane kafuka ka kabi oyo simanyi zigini nafuka zigini ne bagamba ndondo biro byachi yae ne bagamba saga oyo simanyi nabatanzi yo nabatanzi mutegedde mutegite naye asiba mu program musimanyi okumanyi bagala mbogera kumazisa abawala Imbanga lyomala ku TV mbogera ku program simanyi tusa abakazi muyombera ku TV mbabasajja batabya batusa ku ndiko no tulia bigasibi wona betako kubera ngo biyo biwona byakula bita bino betako kuba mide yogera zenda sikyagala yo nayaka Jibuta do program baba bazebi gwegwe shira gashime betugamba bine betsi basiba bewura mubani mu program bakazi simanyi mkazi asimanya tukatya ku ndiko kuba bogera yanja kola ko interview ogina tusokola kuntu ruzabo kamera Wasoma wanda batanzo kuntuza mo kunyambe bibozi bintu walewo munjo yakwazi kazi kwatuza kunti zina bateka wansi obwengula babwaga zachi muganda wa Esi before wundi yegulira kamera bano bagundi okulira na simejese mu government yekuleka mu nesend mbo yegulira bu speaker bu microphone koko finga imba zigini ne magamba byachi yaye ne mugamba sagaliza Yadduka emisire naita ne wasula tadanga mutula nokweza omugamba nti wali muyimbi ayinza okukunyiigira oba omuwayiriza nezireeta omulalo yafumita Tadiya Sakaso onali yafumita Tadiya Sakaso alinga embalabaasa omulasito oyo yali oyo yafumita Tadiya Sakaso simanyi yali yafumita Tadiya Sakaso oyo lasita yali oyo lasito oyo yalimbaga mu locomotive ne bagudu life oyo mulasito oyo yayimba ku ne bazijurwe sinakimera ne bagati medda abo naba state agent zimba manya abo naba vubuka abekozesa ngenda kati mbabuka babira bati waliwo omulalo uyu waliwo omulalo uyu mula story yafumita gundi akaso tadi uyu rabadaba oyo ne yajanga moja nganyondero mwalinga kwa alinga kasuku mulaje magabo yo mucho yagambo ne muyayi Nimavuma musagaliza pengo sa 170 ne bagambo yaze kubabba muzababbi Ne bagambo omusajja atuse nyimba za bbiri manazi za mu Luganda ne ababba abatwala muganye nafuko omuchamu kambane kuba muchamu nate nababba musereza ababbi Ninga mbyogera kula ine bagamba pengo nogera ko yimba pengo toyagaliza okuba bwansa abayimbi Ne bagamba omusajja muyene banvuma Achaira kyatugamba yadduke misiri kile kigwe kirako tosola na kigwa achaira kyatugamba Bwechi bati Kid Fox nanjino kuyimba yali asibo kuyimba Uganda ali wano Tanzania gundi Japan ayubula misota bigi ayo nokulabira ku musajja ngono ali wana ayubula misota Dubai banya Japan akola mu company ya misota zikaya kulo bino banya badyanyo bino bisigundi abajapa Kid Fox njogera naye ayubuluza misota business weringo kwata omusota nokuyira boja sino yubuza noteka mu frampe nokwata kasota akalala bundakalanga bwakozesa Kid Fox ali mukuyirungula bundakalanga just yali mu Dubai e Japan nano nya seta genda kusabiriza Museveni bosi nga Kid Fox talent nsiba jwana Kid Fox wano Kid Fox gwo musinga sente gwo musinga talent yenga salo nagenda ku mawanga akole genda ku mawanga okole ku Uganda ebegana ayubuluza misota jino jindakalanga siba ajijja ko oluliba nasa mu frampe ne basika abantu ne bali ya mu hotel no musanga sazi na unya misota niga Uganda yagana Nezireto obwana obwembagambo obufiki family ngamba sagaiza ne bagamba buno budamo bulire emyaka bagamba music nasoyo mujiraba mwetegeze nyabavubuka mulimu abantu nga bo bakyali asse nete mutegeera ne bagamba ze David Talo si group yange ndi kyali mwagala nyewe basajja basobola okulya mu industry n'emyaka nga asoro yimba kumbaga na jam omulala yalinga yamukopa mu akatiba yayimba nyimba z'omukwano ani ye Justed mbavubuka bonna abatu Justed musajja mugezi yakwata music nga asobola okumulyako ne bano bafiki famaika bali baboza musajja lezeta kasada Johnny Black abiye ne bagamba abiye kasaba namubuka Uganda babuka oyimba abiye nga batunule okakaziza no bwavu butusi
Kidi Fox aliye ayibuluza misota struggle ya gana Uganda yatawa matine Juliana yagenda okuzala ntagala mumanye Uganda nakati amujja kumanya mukazi Megadi Muganda wange aliye musawo professional ngamba big age izo okungamba. These are the people big age should look up to. Megadi musawo akuba mpiso osobola okuddayo n'osoma ibba jangu wano wazala mu kiwale kiri wano Dubai London kweso opportunity yo jwa ne Dubai la demo some bobo osobola okuddamu okusoma Uganda yatabuka nnyo ti ne Juliana agenda okuzala nga ate okuduniyo gigamba nti ndi lubuto mujja muloga Uganda yatabuka gwe biga itola baje kiraga nti omukyala ngoyo nazaala omwana temmanyi baawe temmanyi mayitireke namba kubako bukubi we bu gakibuno Uganda yatabuka dda nti n'omuntu mwayinza okufunira olubuto n'ajeyagalira mu ensi takyasobola akweka lukweke gukitula obonera oti abantu bako wadda mu 7 nti n'ofuna olubuto kasaaza abantu bagala dugwerenga baluzza mu kabina tuli mu processing ennaku zino bafuna olubuto oluzza mu kabina olwensonga Museveni atufuze bubi abakazi kati sawa zino tebakyagenda kubala gwenti embuto zizza lisi olubuto lutufulumire mu kabina mugambe nti ngaawola akabina kuba Museveni atufu kino kigaale banyige gyakivuzeemu buli omu akikuwa yagala kiddukamu ng'olyawo njagala sente njagala sente and for your information abantu balina kutuwala serious tebana kutola serious bajja kukuba emiggo abyebye akyatugambe yakyayinza obbagamba ate covid abe exploitinze bino nabyogera ddaba gift of kado bayibanga ti traffic man officer ne bakuwa obuwala mu Uganda gift of kado yajjagala ngamba ndiandisa gift of kado ngamba ino gamba ti ndiandisa I'm very handsome nga kubo bwana bwokusero bobo nabunanga kuba yayimbya traffic man officer nga sikondoka ne gwani ayimba ku professional bokka ayimbe ku officer ayimbe ku lawyer ayimbe ku teacher buli omu agenda amuyimba kubamba okugwayo ne magambo yo mulaba atanzo okuyimba ku byantu emirimu gye bakolo tajja kuddangulu yadde engulu nafuna akajapani akapatisa akali mu video ya nakudata basere ndio ke bayimba kakaso kesera muno omwana akali ako kunchukunchu nenga chozara mukakunchukunchu wali okubye kulimbo lwakabinga traffic man officer ebyo bitagala kukola ati gift of kado tibagulie kaina kabula kali avuga na kasukumdu sikumdera mukazi yali aje mugulira omukazi zibayo bamita Vicky wadi push inga bakazinda kagenda okujja ku eferizi wenda kwenda kayibusebo ndaka weddeyo manga tacha alina mu yadde maji bava kunyoli nga ine kikazi kyagere yakoze kyali entebe kina nebire kyalina nge bale entebe gift of kado nga yogerwa kunimba gamba abo bajja kugenda bakyaliwo kati mwenna bali bagamba ati pege nali mpala n'abayimbi bikyonyoga gye mukirabo ekituuse abakazi bwe baatuuka baagala embuto zidde mu mabina lwa Museveni kutufuga bubi ko munne okulaba mu gavumenti ya Museveni nti olina olubuto wawaka abantu bagenda kubeebuuza ono yani afuna obuto ku Museveni gwa Museveni omwana agenda muliisaaji bana ababbi abazali ludde mu kabina bagambe wabala akabina abayimbira okusinga owakabi Juliana alubakweka ate nga yalina n'ekyokulya asobola okudda mu kisaakaati n'abeera eyo ate gwe ordinary Brazilian weave bugogwa ate gwe weave bugogwa ogenda kutugamba ki nti owaka ki mulembe gwa Museveni omwana agenda kwerya nkuta bali black bagenda muwa sente mwanyina ze bamulimba yavumba ko ku muzeyi ndio bali musasura baja bala mummanyi ayi kisajja kizivu era wo wala bala munobuko obukodyo obukolomoni bo bogenda wangala kugambe lumbe tebaddamu kutisa tisa baunda beba kutisa tisa bate baddamu tebasobola wabakubadde gali goliko nze kugamba akantu kano nkabala ngatwala mpola nkabala kalingera abayimbi benze jogerako nze ndaba nagenda natulwa bako Mwezo chaina choyinza kutugamba kirala tekikyaliwo choyinza kutugamba kirala otenze nange wacyantiisa musimanyi jangu kusesinga ne kinyamba ki mwenye obuzibu woteeka mu ggwe nga gwengere eddoboozi lyondirina ogenda kunnyamba kumpabula kuntaasa akati saagala ontaasa nyala tutandikira awo nze bantaasa politics agenda kukyaya abantu politics wano buli muntu agenda okuleeta no politics wetubeera wano agenda kusanga obuzibu wabasinga namwe mulina abaana wano
ne buli agala okweta politics wana ajja kusanga obuzibu buli omu yandibadde mu kalegeni hetike n'aterera ngamba ka apartment ke wana Sweden n'aterera agala okweza ko kunteekamu olulimi mu nnyombo sibayi mutolina kwogera ku Museveni ng'osinzidde wano ogenda naye kusanga obuzibu Juli Mutesasira ali Canada yayimba ng'ennyimba za gospel gwani maze atasobola kuvaayo mu Uganda n'ogenda n'oyiya n'okuba ekyeyo akadifu tumala kabali tujja tukaluje mukimera mu mazzi kujja wano akantu bojja kutuleka ogende lumbi tugeza n'okita mutabani waffe ate yasiyayibonye buzulumbu swale yawonyi ate enagirwazi platform kati swale kwe twamuwa omulimu yatutegerera bino ku YouTube kola buno ufuna kano kutola kano ayina emikutu gye asina asinga ogoberera ng'okirikinga mu video baffe bubeera butwabukwasa salo kokwata ng'otedde video yange ko payinga tetunda saba sali nziramu omuntu okwata mu video bwange buno butunda saba sali omusajja gwe bayita Sali Lukusa neka kusaba ku YouTube channel yo nageza aka reporting munde copyright ajja katwala fa video za Facebook gunde Sale yaziteeka yo swale moyo gwa gwanga hamza nafuna mama tago mwana abadde ulaba bindene nsige mubonya abonya nzi nange byenkola sibifuna mulenda video zange ndaziwa swale moyo gwa gwanga yazirina ko obufunanzi basini ako 10 kyenzijjamu zabu siri kyanjulire oyo muganda wangere ne tsati zakola nagamba sina kuzenze nyagala musene esati nezikwasa lichi video nezikwasa moyo gwa gwanga lichi gundo sina 10 kyembagalamu nayenze nyagala mbere nga nfuna nga nona afuna bwachi gwo ofuna zene sifuna kakutsa kumanya nga bavuka bala bafunemu nze na YouTube channel ina jennina nedda mwachi mbisanga sange wala mwoko kanga muze yalirina ile muze yateka obugundi bwe musajja watu nafuna mukase nayo ngo ndoni zira njagala kumufuna naye mbuzize ambuze iye mwana ine nsige muluma kano onye sente I know mwana ohulira bwafuna molo 10 ngagenda atereza ensigo ze nze njagala mwana abandi abeerenga kwali ali kusitwaga ali kukituufu sayala kumuwulira nga ate agenda bbu ate nze binga saki wano zimbikola n'abiteekayo n'afunamu kasente eri ku YouTube ze tukulabengera tuwagala bwe ekintu kino nti nabuguli ffe tetubwagala nnyo obusere sente we don't think like tetulowooza nnyo omuntu bwa peanuts nemulimu abirowooza nnyo omuntu bwa peanuts bagenda bantu ekiggo nze mbanda bajoba otwala akamolo kangera nengambala bwannono omanyi ekitegeeza okuentertaininga abantu emyaka 10 nze alo nekwe ngamba tosobola kitwala mwaka kagibe emyezi 6 nga toli wansi sebe kiri tukyagala ffe ku mutima tetojja kukibbamu se twakozesa platform eno tubadde abantu okuba twagala sente sekemala okunoonya lumbuyu nalongo donisiyo no gwembadde njagala wati nalongo donisiyo kantekawo enamba yange ondeteremu ku WhatsApp kangireete wano neno mbuye ngenda mmuleeta bamutiisatiisa twakalaba twakafa mutiisa ebyekyana ekyo tomusanga omusajja omukulu nga mentalite yakyana kijega nnyo ng'otiisa baluga tugenda kuddamu kukola video buli anaakola video ajja kusibwa agenda kukola ki marriage stalinga ekibiina ffe tukyazikola nno naye asajja yavumye wano aleekeza enamba yange ngipinize wano naalongo yiyo nalongo ndonzira ndetamu ku WhatsApp wano owaayi n'omusajja yabadde musire neyavumye abaddugavu bamujja buzi ku mulimu ne bamugambye na right okwogera Alexander Bad Sweden ku freedom of speech ogimanyi bamugambye ali entitled okwogera debere ne yavumye abaddugavu n'afiirwa bufiirwa mulimu nini bamugamba kye basoose bonna mu article yasoose nti alina eddembe kati nno tozannya wano byoma alina eddembe lyessebo okwogera ekintu kyonna ekimuli ku mutima yesonga ki Facebook egamba what is on your mind mu Facebook mwakajiito ekigamba what is on your mind ng'opostinga ki ekikuli ku mutima kikyo lumbuye kamala omuyitamu ludde okuwayamu ne lumbuye amale obbakoleeza
amalo bakoleza lumbuye Owai wanji muganda kati omusajja wamutulekera ali mukukaaba omusajja ono mbazito omututasaako omusajja big iron wali gwa mugesezaako okubeera ngo omulage ekkubo naye omusajja afuuse omusajja n'ebirere bitwaliwe bimugamba dda namugambye eyo obutwa n'agaana kati omuntu bw'omuwa amagezi buli kimu nekigaana oba omutuluza gye beeteekera kako kabwerere n'omusajja oyo omusajja oyo amanye mwateeka abaana gye bagalamidde tamanyi eyo andi byebiseera byebaddeterako wano nti singa atagenda kulaba abaana badde oneziro yo omusajja tajja kufuna mirembe bino byembadde njogera ogambye yandeka mu ddwaliro nali kyaliko ne kalifomu najja n'antunulako n'agamba nti sigenda kukola ki ne mubuuza kati ngenda kuziikawa nanga ye abaana sibabe n'asimbula n'agenda namala ennaku 2 ku ddwaliro nenvaayo n'abaana ne ngenda ewaka nenkubira taata we n'agamba ati wali nze Ibula bw'aba talina kyaŋŋambye kola sirina kyensobola kukola awo neŋŋamba abaana ate n'abeera mu nnyumba n'emirambo paka nnaku mmeka neŋŋenda nenziika nalina eka y'ettaka nembateekako bambi era nze namugamba tagenda kufuna mirembe obulamu bwe bwonna fenga ate musajja oyo siri musonyi many people bajja ne banga Doni obusungu bungi obusajja musonyi tewali amanyi kyenagowinga through ate bwe nsonyiwa omwana oyo mba si tunuulidde bulamu bwa Brittany bwa Brighton bwa Briera kuba abaana bange they used to call him papa that respect nti omuntu bw'alaga omusajja abaana be if somebody introduces her children to a man aba amuwadde your respect so when a man loses that respect aba tagideservinga kugiddamu gifuna tamanyi gye naziika era olaba ne mu interview we bamubuuza agamba nze bye temubimbuuza byasibe bye temubimbuuza until akakkanya obwongo bwe lwalitegeera ate nga obeeranga n'akayumba awo n'obalabirira ne famire yonna n'ogirabye ne bagala okukwata mu kamwa bonna nina n'oluyimba Big Chief lwe yannyimbira nga neetondera ndulina nsobola olukuweereza Big Chief yaluyimba era nali last year we mbadde Uganda mukazi we yasigala mukwano gwange kuba mukazi we yambeererawo awo nga ndina Big Chief kyono Swaibu Big Chief n'alunyimbira n'alule n'amupeereza nga ngamba aneetondera byonna ebyalimu Big Chief ye mukwano ye mukulu wa BTI yesimanya Swaibu oba ye Swaibu mumanyo ye nkutidde ate ndi ne maama bonna bamaama ne babeerawo n'obalabirira ne maama wanyu akata naye bonna nabeeranga n'abaana ne baganda be bana oyo amuddako bamuyitanga Kasimu ne wabeerawo Miimu ne wabeerawo Yisima nga bonna babeera wange buziga nze era ffenge bwe nali nva ewange ng'abaana bange bamaze okufa nga stress enzita depression enzita nze mu nnyumba yange nakwatamu keesi n'abaana bange n'ensenguka n'envaayo ne ŋŋenda e Dubai nsobole okujja wano America maama wange Naalongo yakwata ekkubo n'atwala poliisi ewange n'abagobayo ennyumba n'agifuniramu apangisa n'agiggala era nze siddanga wange abo abantu bankyaye ewange kakonsati kwasoka okukamuteekamu seera takolanga kakonsati kakonsati kajjukira kagunda Freedom City nasooka nenkola best of Big I yali wa mitanda ku PTC nateekamu $18,000 nenderezaamu nenkola 10 physical fit nagikola ku Freedom City nateeka $65,000 nentimba Freedom City nentimba Whispers nentimba Kazo nentimba Masaka natimba ebifo 6 oyagala omusajja abeere bulungi
naye penge katonda olaba we tusaba abakazi n'osaba n'ogagundi oyo njagala abe kino oyinza okusabira omwaka ekintu ne kitaba n'osaba ogwokubiri ne kitaba n'osaba ogwokusatu ne kitaba naye penge katonda asasulira mu kiro. Things may not have happened when I wanted them to happen at that moment, but right now nayambadde engule. Otandise ojambala. Nayambadde engule si kutandika. Ovanga ku muntu nti ebyo ebintu penge woviirayo ne weeyabya n'ogamba nze bammanja sirina dde 10 ng'oli musajja n'ovaayo n'oteeka ku social media the life you are going through. Enso ebe kufunzizza ng'ate ekutadde mu kisenge. When you look at what he's posting, I have this too much on me, I feel like I want to die, I want to scream. Kwegamba byonna bye nayagala bibeewo 2015 katonda abireese mu mwaka gumu. Ate omwana ono agenda n'alya amazi when he met President Museveni n'abraginga n'alanga alowooza nti yasooseeyo penge. Alinga alowooza nti yasoose mu NRM. Alinga alowooza muno kwegamba akola ki yakalaba. Abantu bangi bamiitinze Museveni era nga tebafunyeemu bavuddeyo zero. Abantu bangi bagenze mu State House nga they don't even brag, you know. Nze nadetingako ku Balamu abantu abadde tebakimanyi. N'ekyokubiri owulidde nadetingako ku Balamu yansanga na Dubai. Nze sirimba omanyi nze njogera amazima. Lindako nalongo kyogamba Balamu ebintu ebyo. Kati nze nsobola okwabiza abantu awo n'oganda yeddoozi. Etegeza Balamu ebintu ebyo tugende maaso. Balamu ebintu ebyo tugende maaso. Era abadde nga nze yankubiranga n'essimu naye yagera ndalimba omusajja musonyiwa ebiki ne mugamba yali amperezaako ne ku kasolo ku ssimu. Balamu. Naye mmwe ebintu ebyo n'ogamba you know what, let me respect some people. Naye nga twayagadde okugyayo ebyama by'abantu abantu bayinza n'okaaba amaziga. Ebintu ebyo bayinza n'okukaaba amaziga. Bangi nnyo betumanyi ne tubasonyiwa busonyi n'ogamba naye sikyayagala just kuddamu bakawawa n'osirika busirisi. Yes man. Naye nga nayagadde okuteeka abantu ku nninga nsobola okuteeka abantu ku nninga ne baga omuyaayo ono. Yes, he has ever sent his pennies to my phone. That was 2013. He has ever boarded a plane. Omusajja Balamu wabloga bujja kuti. Kala togamba n'ebisubba wabwe gisirika mu HDH via HDL. Netiga yali akalabyeko akasolo k'omujaayi ne bavaawo bubi nnyo omuyaaye n'amugamba nange bikome wano biki era amulwanira nnyo entaala aleme ndowooza kwogera. This is why of this thing of tomorrow byebintu byebimu ebyo kuba Balamu Big Eye wakaba Balamu yaddukawo. Kumbe Balamu Big Eye abanyo omusolini gwa Balamu ekufaana nti tuyinza okuteeka mu bukedde banyanike. Naye ebintu ebyo Balamu n'ebintu ebyo. Nze nno nja kuggyayo obusolo bwawe bonna mbulaga abantu. Nenga Balamu mwana ekisinga okunyiza ng'omuntu amanyi obubi bw'omuntu nga tayogera mazima. Ekisinga okunyiza ng'omuntu abikkirira omuntu. If somebody is wrong, mwatulira omugambe nti bannange kyokola kikyamu, this is wrong, you know. This is wrong. Big Eye we yali atambula ne Brian White yalowooza naye yafuuka Brian White. Yalowooza naye mugagga. Yalowooza nti naye akubye ssente, you know. Ebyo byonna Malala gamulimba. Bonna gabalimba era bajja kutuuka ku zi kuleeta esembayo. Naye ng'omwana Balamu ebintu ebyo byokola. Balamu ebintu byokola tugenda tankobirwanisa naye nga batukulese olw'ensonga n'omanyi naffe ye ebintu byabikwata simba omubimanyi era nga gwe basayinga wadde osayiningisa era nkimanyi nti ebintu ebyo. Kale ate okusayinga nti Balamu tayima ayima nammwe muyima. Ayima
ngamba era ne bwe signing sizoyo manye era baliwe batuse mu bintu ebyo tugende maaso Mudamu no gandi tagi mayima era kasolo ke nyina yali ayimye please. Kemwogera bye mutamanyi. Ne baramo muganda age Kemwogera bye mutamanyi. Mubuuza bwino tujja babulira. abasajja ba NRM bano Ate musonyi wa busonyi nti mukwano gwange faida we ng'omuntu. Nenga nagambye nti kwasama kuba mulimu omuntu bwaba mukwano gwo olumuwerekerayo naye nga nagambye nti negwe penge nyina bwino woyo gayo. wababala mbebeko kwe Dubai eriko kuyebeka gubirako ke Dubai eyo bang eri alikandabe oli yabira nga agenda nje Dubai eyo Abo bawakana. Banange bwe tuli balunaku nga tukomyewo kwabya abantu tenga alina okola live nga yakumpita kwabya abantu gwaja tubulya luna balunaku kyo sokati abasajja tubagambe nti family tuziyuzayuzemu kuba abasajja munnaye abasinga abalimu ebintu ate nze sirimba kuba sina kinjagala kufuna. Okimanyi era tolimbera kwasooka n'ogamba nti Big Eye we wamuleeta n'oyita ne Timaya. Big Eye nga yavuga naye ngeno Timaya omukono agutadde mu nnyoro. Naye nga ate ssebo nga ye Big Eye ali mu kuvuga hama yanyemerwa kuvuga hama yo. Naye nga gw'oli eno oleesa omuyimbi Timaya naye nga Timaya omukono yatadde edda mu kisero. Koka Big Eye tatunana mu ndabirwamu. Naye nga gwe n'otippuka. Kandi yalina amaalo. N'omwana omusiru tali gaggawala. Wagera n'omuwahama n'abanga avuga omuyimbi we gwago omunayigira muvamulira ku kisaawe. Naye yavuganga ama yange nga bamu interviewing agamba ye ng'alinga alowooza sigimuggyeeko. Ngeno avuga tatata abakirimba ateganja omuyimbi gwe muleese entebe atadde ota omukono mu kisero. Ng'alinga alowooza ama ye. Omuntu balekerawo okweyisa nti gundi omuntu ndi kino kyagundi nti omuntu otambudde n'omugagga naawe ofuse mugagga sigala mu nnaku yo kiggwe. Nja bannyonnyola bwe mumbuuza kasolo ka bbalamu nja kabannyonnyola temufaayo nja kujja mulinde ebintu bya bad black biggwe nange ntandika okuggusa ekyange. Tuteeka programu yosooka omuwambe nti omusubaamu ddi ekyero gwatuuka naye tiwafuna lisiiti. Bajja kakasa nti embizzi ekola supu naye nga penga omwana oyo omusajja oyo because si mwana tagenda kufuna mirembe. Amazima ga Katonda omusajja oyo oba omukazi oyo yeegaana abaana bange n'agamba ba Arafat namba emu ng'ate Arafat yali tanzinangako. That was wrong. Arafat yali azina amazina break dancer. Arafat wa Big Tale gundi manager wa Faith. Arafat mutegedde manager wa Faith. Arafat kyali wange nnyo. Naye engeri nti olwo olusajja lwalinga lulina jealousy nga bwe lukulaba n'omuntu owakabi oba lusinga height oba kinga lutandika oteekawo embeera. Ozina gundi okitegeera. Kyokka ye munaku ng'embizzi. Yatebereramu yamanyiira. Tayagala abasajja bawanvu. Njagala abasajja bawanvu naye omusajja omunaku talina kuteeka mateeka ku mukazi. Osobola Big Eye tayagala bikodde abasajja bali bamusinga buwanvu ng'obeera nabo ng'atabukira ddala. Nga bw'obeera n'omusajja yenna nti oba amusinga height oba amusinga kinga ateekawo embeera. Nga tandika okulaajana kuba yabeeranga amanyi nti nze nalinga fala mu kibuga nga kimanyi abayabe bajja kumbuusa. You know? Nga abeera akuumira emabega n'agamba bwe tugenda mu bbaala mpa ssente bwe tugenda mu bbaala nze nyina okusasula. Nga bwe ngenda out oba mu gavana agagamba Mama Britain ssente zikwase nze sala atuuka eyo ate nkusabe ssente so zikwase nze nzejja okusasula. Kitegeera pe. Bebana abasajja ne mutamba n'agamba nti nkulembera. Ng'atiira ddala nnyo era nga wemba muve waka akugambirawo ompa ssente mpa kadi nzigye ssente ezitali zize kwata alina yadde 10. You know?
nga beera agala musiriki bamulabe nti yasasula bbiiru nga talina yadde kiro y'ebiza mazaago wabula bannange baali bandoga ng'obwongo bwange tebutegeera kubanga naye amakubo singa gaali buboogera kati namala obbabuuka puleesi ogiraba waliwo enjawulo wakati ng'olina siponsa nga tolina siponsa kati yeeryankuta akuba mulanga nze penge sijja kulimba ebyo bye mugamba tusondere BGI yadde mmotoka nze ne bw'ngamba musondera akatiko ekibiri sisobola sisobola yadde omusondera yadde akatiko ekibiri sisobola nefa waliwo agambe wano wonekazo nti wabayamba ne maama we bwavuma mu maama we oba mbavume kati mbatya ogamba obbavuma gonna mazina awo nze nvuma nga buli nagisi tombulira oba nnyo kuba kitaawo obaani bonna mbavuma saala kumanya buli eyalya ku ssente zange nga yandaga amazi mba nyina omuvuma penge they are no worth omuntu yenna atali loyo ku muntu penge bwe mba nga obadde boyfriend wange penge netuuka netufuna misunderstanding nentuuka okuzaala nenkubira muzeeyi wo kubanga gwe simuteriiko ne mugamba nfiiriddwa what does a real man say taata ajja kuŋŋamba nti muwala jangu tukole kyonna kyonna ekyetaagisa ebisigadde tunaabiraba ddi oluvannyuma kuba birabisa muzzukulu bazzukulu abafudde okitegeeza naye famire yonna yaŋŋamba mbu tewali kye basobola kukolawo because omulambo tegusazeewo penge nali sinoonya ttaka wenziika nti nali sirina nali just noonya respect of my children nti bagenze gye balina okubeera oba gye bazaalibwa obuvo obwetaagisa omwana nagalabira gye bamuzaala kye nali noonya okitegeera nali nina gye nsobola okuziika ninayo I have a lot of properties but I wanted to respect my children nti bagenze gye balina okubeera ng'era omuntu yenna mu Buganda okuziikibwa okuwummula bamuteeka waabwe naye Nalongo olina kye wali oyambye ku taata wa Big Eye oyo gwakubira essimu atabaako kyakola wali omwaddeyoko ku kasente oba omuyambako ekintu kyonna n'essimu gye yali akwata bayize nze nali nagigula mobile phone kwe yali akwata sasa aragoli wamugulya mobile phone na TV eri mu ddiiro ne saakakati penge bw'okwate kubo n'ogenda ekasanje TV nze nagigula TV the carpet in the living room my brother nkutidde mwene ensimu giyita nnyangu nti omuntu akumanyira n'akujooga ku ssente zo n'akujooga ate n'akuyisaamu amaaso ate n'akuyagala okufuula ekitagasa ate n'akwonoona kitegeera mukwano nkitegeera kati nakoowa ennagisi nakoowa amazzi nakoowa wabbawunne gaabo nakoowa essaawa eno nze kati essaawa eno njogera ne Big Chief naye nga naye nnoonya because talina yadde ekikumi nsobola n'okuweereza message ze na everything even after yesterday I sent him money his brother bambi yansabye nanga mama Brittany ndi mubi ng'omusajja neeyiya naye kati nsobola okuweereza message zonna zako okumpeereza zaatudde penge bino byenkugamba si byankya naye bakimanyi nti nze nali ennunuzi yaabwe era bw'osoma message zenkuwadde zampadde tudde nza n'ogamba naye ate olina omutima kubanga ntulamu neŋŋaa naye kati ono nyamba waaki nga muganda we yampisa bw'ati naye ate at the same time nempulira ennaku kubanga alina abaana kugamba lwaki mutikka omusalaba gw'oli you know so it is like abantu omuntu abeera omu n'avumaganya bonna si bonna nti baali babi but at the same time 80% of them treated me bad they were not there for me yet they knew muno nali nababeererangawo kitegeera
kati okulaba nti kati chief asobola okukubira essimu n'amaama briefing nze sina na kye ŋŋamba musajja oyo oyinza gwe ŋŋamba bugambi nti mpeereza kati message ozisoma awo ojja kugamba kati gwe penge nze nkubuulira oli muganda wange these people tebarespecting anti no omuntu wabeerawo tebarespectinga bamala kutuuka n'ogwa n'ofukira ddala nti bamala kulinda mu biseera ebirungi lwe bakujjukira kati nnyina message zaabwe ate tuyambe wano ate tuyambe wano naye nga luli we nabeerera e Uganda nga mugana abwandidde nammalawo tewali yali akola ki nze era nasindikidde ssente nga nsindikira muganda nga musindikira nga taata agoinga through a lot nti talina yadde 10 yes I get at one I sent money to his brother because he asked me nasooka ne ŋŋamba n'okuddamu ne ŋŋamba sijja kumuddamu sina lwaki muddamu ne musomera ne mugala mwampita bwe muti sagala nabbi mugamba nakwogera naye but the same time abaana be nali mbalabyeko n'omutima ne gunnumira abaana penge ne nsooka letting down the issues ze nina n'abantu abakulu ne ŋŋamba kantembererewo omuki abaana kuba tataabwe antuukiridde because of them so nenkikola olwakatonda naye ng'abantu abamu balina empisa embi kati abo bo balina empisa embi nze ne bweŋŋamba penga kino nkikugamba katonda newakera nanzija mu nsi muno ne bwenfa essaawa eno nenva nesidda ngulu nga neebase essaawa eno ne bwenfa nsonyiwa nga big eye ne bweŋŋamba muno oba ye afudde I cannot even shed a tear. Wabula nzijayo bujja champagne and I pop it. I proceed with my day. I go out. Nga sekubye na mutima. He's a disgrace. Oyo musajja. Oyo musajja namubeererawo emyaka 6 miramba nga tamanyi bwe balamuza nkota ya ttooke, tamanyi bwe basasula nnyumba, tamanyi bwe bagula ndaweya, tamanyi bwe basala nviiri nti n'ogenda mu saluni osasule, tamanyi bwe basasula fees. Naye just okubeera nti olina omutima oguli generous, you get taken for granted. Yeah, man. Kati ne bwenfa essaawa eno nfa manyi nti ku nsi kuliko omuntu gwe saasonyiwa kati yono. Ate mbadde nga nkyogera emirundi gyonna simusonyiwanga ate sijja musonyiwa until yagamba munze nateeka olubuto mawulire mu kufuna mawulire. Nze saateeka lubuto mawulire nakera ku makya ne nposinga ne ŋŋamba rest in peace to my babies. And everybody who saw that started asking me, Doni, abaana baafudde kiki ekiriwo ne bakiraba muno nali nfiiriddwa. Omuzimu ne gujja ne guŋŋamba mbosobola okugyayo posti eyo lwaki opostinga mbuna abaana bafudde ebyo birina kuba byakyama kenge bwe manfiiriddwa sisobola kugamba nti n'onfiiriddwa ng'oli mukwano gwange kiba kyama amanna ate munnaye ekibeera kyakujaganya nti nno ogenda kikuyeeka nti okingamba osanyuse era okingamba oli munnaku you know ojja otya kuguni kitaawe taatawe bamuyita Sempala. Taata waabwe namukubira essimu nga ndi ku ddwaliro awo ku Malukomu ekibuga. Omusajja yaŋŋamba mbu ye talina kyasobola kuŋŋamba era talina wasobola kumpa kuziika okuggyako nga Ibula asazeewo oba abalagidde. Omuzadde yenna bw'ozaala omwana omulenzi bwe bakugamba nti azinye omuwala wa neiba ali lubuto towakana ng'omulenzi gy'atambulira kubeerayo. Nekira nga n'omukazi gw'abadde yeebakako y'omukazi yaggulira essimu gyali mu kukubira akabadde naye ng'okimanyi kitegeera bonna babimanyi and I wasn't like a new friend muno nali mupya bakandama baali bakimanyi nga ne batabani baabwe babeera wange ng'olabirira kika kyalina kye baŋŋamba nze era oli aŋŋamba mbutovuma nazaalawo mwaka mulye wunnege mwaka mukombe mu ttako mumulye n'omunnyo nga lwaki sibavuma mbavuma tisikyeguyamizi nawona n'okuwona kuba baali nsaddaase ku ddogo lye balina nabawona bannagisaabo tola bali muzineerokopingi owaye
bali nnyo bali muzinero kopingi zino nti bobazanyira ko solo yiwendusu bali mu bingi nnyo kati kale mpenge situsaba bintu bikyamu ku bantu nze navaawo gwe baagamba muno nze nali simuzimba kubanga all the what his mom said munze nali sizimba bigimizi kati esaawa eno gwalina amuzimbye I don't know mwera gwe yasala ono weranda ndisanya amuzala anti gwalina amuzimbye amuwadde ki amwongeddeko ki namuleka alina emmotoka kati agirina namuleka alina omuzigo kati agulina agusobola n'ogusobola kyebakulaga muno nze tatena n'omukisa ogwange n'abaana bange ate we namuleka now his what namuleka kati ali worse than even where I left him nze we namuleka at least natobanga nenjiwaawo olubavu nentetenkanya ng'omuntu yenna omuyaayi kuba industry nali njinamu ttaano ate nga nteekamu nga n'abaweereza emisubba ababbala mu baweereza fazali n'afunayo kajjiigi bbaawo okitegeera era yamuyimbisanga kubanga yalaba amanegete ate ogamba kiki abawoza munina anga musonyiwe mwaka muli amazimu musonyiwe muve ku live ya Penge bwe mwagala omusonyiwa buli omu agende ku live ye ekituufu kyekyo kiwaliri temusobola kujjawo muno namukolimira temusobola kujjawo bulumi muno nafirwa abaana ne babulwako ewaabwe gye bawummulira emirembe nze Penge nkulayira nagenda okumala abaana bange ng'abalongo omwami yali abamala yaŋŋamba you don't need okumala abaana bano kuba sigwe kitaabwe ne mubuuza nti kirina effect gyonna kyonna kyekigenda okunkolako engeri mbuna abalongo bano bagundi naŋŋamba nedda ebbanga ly'omala nti balina kitaabu gwe bagenda okunoonya era gwe bagenda okubonyaabonya gwe genda ewuwo otuule you have done your part era kye nakola Penge ntudde era abaana bange nsiiba mbagamba tinza abaana bange mbaagala sina gye nabasuula era kitammwe yabeegaana ne mbawummuza we nasobola okubateekanga nze nnyammwe mugende mulumbe kitammwe mumusabe ebyammwe era abaana bange bagenda muba olusembayo gano gakyali mabaga abalongo tebawummula nze mama wange naalongo yazaala kato nazaala babirye nze abaana abange abaafa bombi baali balenzi yali kato ne waswa kati tebalina kye baŋŋamba nze sirina kyenkola nti oba kinkeera ku makya nenkwata ebibbo by'abaana bange nensaba ne mbagala bannaye baana bange leero sirina ssente nja kulya ki bagana bamwe balina okulya Katonda nampa riziki era nze nkeera ku makya ne mbagala mugende mubonyeebonye kitammwe mumunoonye mumubonyeebonye kitammwe sirina kyabbaga nze ndi maama nange nazaala buzaazi omusayi gwammwe mugende mugunoonye era kyekyo ekituufu ekiriwo ne bagenda ne bakola ki ne bagunoonya big eye asiba apostinga Brighton lwaki apostinga Brighton atuuse emyaka 7 lwaki apostinga Brighton anyirira lwaki apostinga Brighton ali America singa Penge nalina nsananga mbonaabona singa asobola okupostinga omwana wange si ye taata we that is reality namugamba ajja akola DNA ero ajja okukaka agende ajja akola DNA ero alikakasa bwe nkulama nti si ye taata we taba taata we embowa munawe omukazi yagaba abaana yes mama alekerawo nja namusuwinga for posting my son namusuwinga alekerawo okupostinga omwana wange nga talina lukusa kuba si ye taata we
Yes, I hate Big Eye. I don't want you guys nyamu kwata dobozi linyo mulimuwe. I hate Big Eye. Big Mizi. Ibrahimu Kasoro. Wunege. Namucha awa ulamu wange bona nebwa kwa sobola kaba. Si sobola kuzika. Yes, namuloga. Wakolodia? Nakuba mumana ne muloga. You know, that is the truth. Abawulanti mumuwolereza mumwagala temugenda mujjako kikolimo ate temugenda mujjako kubonaabona. Mwe mujja muwolereza bumuwolereze mu nsalira omusango but at the end of the day nze manye ekituufu ekituufu mutima gwange. Naye nga ddone ekituufu wa muloga. Tewali mukazi ataloga nze ndi mulogo kuba ndi naalonga ate okuloga kukkirizibwa penge. Ogambi wa mulogo otya? Nakuba mu mana. Ningamba mwene mana mwe mwava abaana bange mwe mwakulukuta omusaayi gw'abalongo. Nsaba akaaba amaziga ag'omusaayi enkya n'eggulo. Ng'akaabira ddala akaabe paka. Lwalimanya amaziga ge nakaaba. Nakuba mu mana era nkyakubamu enkya n'eggulo. Kandya kuzikubamu buli lwempulira nga nnyiize nga nkuba mu mana. Buli lwempulira nga nnyiize nga ngikubamu ngamba bannange mana gwe tonneerabira. Tondisappointinga. Emmana yevaamu omwana. Bakunaanuula emmana ne bagikuba ery'ettama ne litunula ery'ettama eddala ne litunula. Kati gwe pengolooza bigayi gwe nali nsoose okuzina mu bulamu bwange bwonna. Sirina basajja balala gwe wali ompulidde nga nzija kuvuma abasajja bameka. Oli historiko, oli muntu wadda. Ozinyezinya abayaaye. Naye ate sibavuma. Wali olabye nga nina omuntu gwe nvuma wano ntindo yazika? I never. Lwaki ogambayo gwe nesibako okuvuma? Kuba ekituufu kiri nti ye muntu eyasinga okundisappointinga ku lusembayo. Ebirala byonna ne bwe yali badde abikola teyali egaanye baana be. No? Kati akyakaaba. Actually temwetaaga namusondera. Mumuleke mumulabenga ekyokulabirako. I want all men abeegaana abaana balabire ku musajja oyo. Kibeere kyakulabirako. Pengo oyo omusajja ne bw'alifuna ssente nti ku makya n'ogamba omwe miliyoni 4 tezisobola kubeera mu ngalo. Ziyita mbuyisi. Zirina kuyita mbuyisi. Pengo nkugambye bukyangamba twawula amagye 2015 twayawula 2015 August. I remember nali nakava Dubai nali ntimbye na White Party Dubai. Bwe twatuka bwe tukiye Uganda twasalawo olunaku lumu olw'okulala ne twawula. Pengo kuva 15 yali yeeyongeddeko ki? Ali blast. Ayongera kuba worse than where I left him. Ye yalowooza munnaye ate nze nja kugwa. Era he used to tell me munze nakufuula owakabi nenze nali hustling already ntwala abayimbi e Dubai. Yagenda okundaba yansanga ne Eddie Kenzo. Wayo promoting Eddie Kenzo? Obanga nali mpadde Kenzo nga njimuwadde Dubai nga yakakuba stamina we nalabira Kenzo. Kati nzije Kenzo ngamba bw'ojje Uganda nkubiraako nkutambuzeemu nenzije Uganda nenoonya Eddie. Kati ku Big Talent gye nasanga abo bamukomba boxi be. Nakulingiza era ng'onaaba amanyali b'oluzo olulingiza. Nalingiza nankuba ne finger twali tugenda mu show. Nga ndi ne Kenzo tugenda Masaka waliyo show gye baali bakubye bagikuwero kam. Natandika okunkuba finger. Yalingiza mumanyi mukubi wa lugalo naye bulo kuba akubengala yakuba olugalo idoni. Naye kati kaboneebone. Njagala aboneebone atunde n'ebizza. Ajja kutunda ebyoyoyo gw'olaba gwe penge. Ate abantu abalowooza muno Bikayi muto. I wonder why people say mbanaye Bikayi muto. Omuntu eyazaalibwa 1988 aba muto. Abe ana 3 nga mwena 36. Aba si muto.
You know nze banzala kinana mu musanvu. Abantu bagerawo ne basamba okubeera nti gwe ssente ozikoze mu bukulu oba ozikoze slow doesn't make you a younger person. Kituufu. You know, just for us we work smarter. We don't work hard into okeros tulemi gugu. We work smart ate fe tuli bakyala tuli blessed nti omusajja akuzina mulumu naggulira emmotoka naggulira ennyumba. So stop saying, oh, he's young. He's not young, he's just dense. Kati Kenzo mukadde. Kati sibali myaka jejimu. Kenzo has achieved everything kyayagala mu myaka jejimu biga imwe yali koledde. Ukitegeera. Buli kimu akifunye. Kati biga ebyo bye bimuluma. Alaba banne be yatandika nabo bakuse ba superstar bakabi yakyali awo abalanjala abalabiza atuzizza magosi wansi alowozezza badde bibamulimye muno basawo ebungereza. But I don't think muno muto si muto musajja mukulu. Let him go and work. Let him go and work. Atipenge there is nothing bw'obanga osobezza omuntu okumugamba nti gundi nsonyiwa. Ekigambo sorry kimalawo ebintu bingi nnyo ku mutima gw'omuntu. Ekigambo sorry penge tusobola okukeera ne tuyombagana tuli bamukwano n'ogamba naye donzera kyali wange one way or the other kamunyiga akasimu g'eddooni byonna ebyabaddewo tubyerabire. Nsonyiwa n'ogamba kyali naye omuntu yenna alina ego mu bulamu bwe nti ye wakabi olaba nti kati yagwa hiza feria naye akyawakana mu nze ni muyimbi ndi celebrity. Buno bude yali badde agamba nze n'okuyimba simpulira si kyakwagala kaŋŋende nnoonya omulimu oguli nnomo nkole ki nkole. Naye asigala akyakugamba mwe yakoze live n'agamba mwe mugamba muno miliyoni bina bingi nze miliyoni ebina si bingi kunze because my dreams are bigger than 400 million. If that is not whatever lwaki ojja n'ozisaba? If it's not much money lwaki ojja n'ozisaba abantu? Okitegeera omwana oyo mwakubira abantu finga z'amagezi. Nze namugamba ekintu kimu, if you need me okusonyiwa you need to apologize to my children. Olina okuapologizing eri Brighton, Briella, Brittany and my mother. Nze penge ebbanga lyenabeera n'ogwo omuzimu ogwo omuswaswangule maama wange yagaana okujja ewange n'azirawo. Maama yawona wamukuba olugalo. Togeza tosembereza. Maama wange we yajja ewange bigayo oyo yankubako yava mu bbaala sawa zaali 12 ez'okumakya ne mugaa tojja kuyingira mu nnyumba yange okomyewo okumakya. Omuzimu ogwo gwankubira ewange nenfasinga out nenzirika. Bwe yankuba nenzirika omukozi wange baali bamuyita Joseline n'akubira Nalongo n'amugamba Shiraz afudde. Maama yadduka n'ajja ewaka yasanga omuzimu ogwo gunsibidde mu kisenge n'ebisumuluzo gubitutte. Nalongo n'agenda awo egundi awo Makindye waliwo police station Makindye n'ajja ne poliisi. Poliisi ye yagguzaawo omusajja oyo nga nsibidde mu kisenge because nali mpasinze out. Okitegeera. Era nze mamange wange nga takyalawo tajjaawo tayagala kumanya. Okitegeera. Era omuzadde bw'aggambanga nti kino ekintu togendayo banange muwulirizenga bw'aggambanga nti omuntu oyo si mutuufu tokikola banange don't go beyond the parents' approval. Tofunamu kirungi yadde. Naye nga nze pyange nkugamba kino nkibuulira n'abawala abasinga. Omuntu yenna agezaako omusajja yenna agezaako kunafuya nti olw'okubadde nti amanyi oli mukyala stay strong ate yimirira ku ground zizo owulirize intuition zo ogambe nti omutima gwange gugambye kino kyembangula. Nze penge sejjusa. Yeah man. Real life. Sejjusa kuva wa mulambo and I made the best decision in my life. Nti nava ku muzimu ogwo because kati singa nange ndi awo mwena ale mu ngomba mazzi. Kyogamba omwana oyo mubwayera bwe nga amanyi n'okukuba. Nga munaku nga Yesu oyo gw'olaba
nga munaku alinga emmese y'omukyaki naye nga sibakubira mu kayumbako nga bwe ŋŋenda Dubai ng'akyaza abakazi mu maka gange oyo gw'olaba nalekanga ATM n'ogamba nti omanyi eno ATM kadi ngireseewo yagula byakozesa waka n'ogirekako miliyoni nga 3 n'ogisabako emitwalo 2 kino mubbi muzibu nnyo nze naye ensene zonna ze nali mubanya namala n'enzibusonywa kuba nalaba munaku muzibu era talina kyagenda kuzikola talina gyagenda kuzijja naye ekituufu kiri nti ndi musanyufu nnyo ate oba nze nayambadde engule kati mbulako yakwambala ya pulezidenti naye sijja kumusonyiwa ate nze nsobola omusonyiwa naye abaana bange sikakasa nti bali musonyiwa kuba nze wange ne bw'oyogera ekigambo big eye Brittany nganyiiga agamba why even talking about him so I cannot disappoint my children because of one person he doesn't even deserve okubeera ng'aweebwa chance nze kubuulira penge oyo nagisi nnyo wunnege maziga ku kyalo ttako lyambwa muzimu gino egitambula gino emisambwa gye Mombasa zino emisambwa gye Mombasa ogimanyi gimukongolasi gino ebbeere ly'omukadde ng'ali namagoye gwegwe gumukongolasi Owaye Koya abadde nalongo Donizira avuddeko olw'obusungu n'atugamba nti omuzimu gwe bayita mukongolasi nalongo Donizira wona lutatona maama wo waka Big Eye yani mukobya olugalo bw'oba okkiriziganya nange nti Big Eye yani kumya maama Donizira olugalo tambuza vidiyo eno bw'oba okkiriziganya nange nti omwana oyo yandibadde akwata Nazara bwe n'amukuba olugalo kuba bagambye yankuba naye bannange bw'oba okkiriza nti omwana yali asobola omukuba olugalo tambuza vidiyo eno omwana Big Eye awabye engalo ze kuba ng'oba olabye omusajja Donizira ali ne Kenza amuwadde ekivulu bagenda Masaka Big Eye omukazi ky'omusonseko olugalo ate yagambye yamukuba bufubi kuba nze nali mmanyi nti nawulirako konti okuba engalo ze batatala tibulu bala nnyoso nziramu nze nawulirako nti Big Eye okuba engalo ze batatala tibulu bala nnyoso naye mbwene wamukuba gye bayita wunne Omumbeja ndagire munange leero politics mukwano okwagala nnyo n'ebiro byatambuse bya mumaka kuba nti nze nali mmanyi bangamba dambo akuba gye bayita lutaratibu lubala nnyo so atayina engalo eno nti kasa kuba eno kibeera kale kuba eno agikubisanga giyita ya Aziza Ziyoni kati eno engalo ya Big Eye yagubaaguba dda eno yakusonyiwa kuba eno agikubisiza nnyo bayita endingidi ya Aziza Ziyoni baali mujjaka kibandi ngali akwata za dungu kati eno wabedde wakulidde kazonge eno agikubisa nnyo adungu naye alina eno I can't, Mom, I can't. Era mama yali mutuufu obutalinnya wo Donizira. Omwana oyo yanikoze ati. Tebalina nsonyi. Kuba ogenze ku show ogenze Masaka. Oli ne Kenzo omutwala ku kivulu. Ate omwana Big Eye abbirira. Bwatunda wajja ku mutto. Osanga finga inawe yalira. Nebako wekutuusa munayo ngaba ko kateke ku mutto. Naye tekisinze okunnoma. Ndafazali yandi kubetala tibulu bala nnyoso. Onani? Pastor. Onani? Ono Serefu. Serefu nabasi sanyiso okuwuliza. Wakulira kazo? Embozo wedde ozigoberera? Embozo wedde nzigoberera. Nze nakulya kazo. Ne Big Eye omumanyi?
Bigai mumanyi bombi ne Donizera bamanyi. Kakati nze nina wenjagala okwongereza ku bya Donizera byayogedde. Tuli ku mukutu ssebo. Kakati ebintu byonna Donizera byayogedde bituufu. Mpulira. Okitegeera. Naye nze oyo Rasta nze olunaku lwendikira ne musonyiwa nenziramu omubongako oyo Bigayo oyo. Waliwo kyali omu bamuyita Pitayo. Donizera amumanyi. Waliwo kyali omu eyali manager wa Bigayi bamuyita Pitayo. Yali manager wa Bigayi mu kusooka era yamubeererawo nnyo mu kaliya nga Bigayi akyali muliwe naye andi bikoze bitya ebiseera ebyo akabiri yabeeranga ne kantaiti awo wa Sheri saidi ze Kabalagala awo ebiseera ebyo ne music gwe yafulumyanga Bigayi oyo omutabani yateekangamu ssente okitegeera. Donizera oyo muvubuka amumanyi naye nga womanyi abavubuka abo bayuuza ate Bigayi ye muntu abatamanyi Bigayi ye muntu asobola okujja neyeeyogeza abatamanyi namukwatibwa ekisa ne balowooza munnange Gayi ono bikoze bitya naye nga kasajja kabi nnyo ka mutima mufu akakakayayi. So Gayi oyo mu 2015 I think ayinamu obuzibuzi bwe yafunamu naye ng'agamba Bigayi inamu obuzibu bwenfunyemu naye nsikamu kasente. Bigayi natandika okubuzaabuza n'abuzaabuza. Bangambye unanganda Donizera agambe mu Pitayo bambi ali mukyala abona. Dufu ye naye ng'omanyi Gayi yateekamu Bigayi miliyoni nga 3. Era kinduma nnyo yo wante wadda kugundi ku media ne Yesu diyambo simanyi bukadde bina simanyi bina 5 simanyi bikoze bitya kati kankuleko ekintu kimupenge. Mu kariya ya Bigayi tasayiningangako contract esusa miliyoni 5. Contract nene nnyo ya sayininga yali ya miliyoni 5 yo abali bagiyita nyali nvudde mutoba oba bikoze naye nga ne Donizera ayinza okuba agimanyi so okuyimba yagenda nayimba naye yalinga tuwa ne bayimbako embalala ne bavaayo ne badako emukono ne bavaayo naye nga Cowboy yamusayiningisa contract yagirimu Cowboy akola mu mirinda. Naye bisigadde ayimbira mitwalo 6 mitwalo 3 simanyi miliyoni emu kitundu miliyoni oyo Bigayi oyo. Kyovola banze buli wavaayo n'abuzaabuza abantu ng'omulaase yamubeererawo omulaase oyo yamuhandinga over eri Donizera oyo omulenzi oyo Pitayo yamuyitamu oyo Bigayi oyo nayogera ne Bigayi ku nsonga za Pitayo ne mugane lwaki omulaase tokwatayo miliyoni nga 10 oba 15 n'ozimuwa oyo mweye yagaana oyo. Ayina omuze n'akwatayo eky'etaano n'akwatayo eky'ebiri. Musajja muzibu nnyo ensonga za Donizera ezo Donizera yabiŋŋambako nga babreakinze up ne Bigayi oyo. Nadde e Kampala nenjogera ne Bigayi. Bigayi yandabanga fala kwegamba alimu omuze guli gw'okubeera ayina bakyali baabo babeera nabo bamulabanga owakabi ennyo. Era mugamba naye mwa Rasta. Omukyala yangambye bwati ne bwati. Manyi nze nali musajja musirise nnyo nga wengende makindi wabeera. Abeeranga musirise nnyo era Donizera yammanyi. Ebiseera ebisinga neepoleranga nnyo ebweru. Naye Rasta nayogeranga naye ne mugamba mwana omukyala yangambye bwati ne bwati. Lwaki otula ne mwogera n'omukyala akasajja ako keerema yaayako. Naye nze njagala Rasta onnyambemu ekintu kimu. Oba olifuna olunaku Bigayi najja n'omukyaza nze mukyalenjinge kubanga nange kennyini Donizera amanyi piti yange gye nagula ebiseera edda nga nkyeyiiya nera piti yange ssebo gye nagula nenjiwa Gayi ali wano Dubai bamuyita Baamuyo. Donizera amumanyi piti eyo ne bagiwandiikako Big Music bikoze bitya. Bigayi batumanga Cowboy oyo kuba piki yali yange nze giwa Cowboy nze yagika nenjimuwa. Cowboy yatuuka kenzo yali alinayo kasho piki ne bagimubbako onfuna kati Cowboy ne mukwata ne mugawa wanzi mpa piki yange ebintu yamwe sikola kisibitegeera kati nabaayo omwami omu saagala mwatukiriza amannya naye nga Donizera amumanyi wemba mwogedde mwami n'aŋŋamba naye mwana wandikakkanye
kwata cowboy vuga pichiyo muteke mujera kubago majago kyenakola so akachara ko kavayo ne kajja ku CPS ne kangamba mwana ebintu ebyo mwana ono muganda wafe mwana because bitya mwana kati wandi musonye mwana netugenda tukitorovinge ku polisi omusajja wa polisi namugamba biga okusinzira ngono nga wakiriza kuba pichindo yali eri myezi nge 3 kati omusajja namugamba wa polisi namugamba pichi y'omuvubuka ya cowboy badde ekyali mpya bakuweyo sente meka nensalawo ntalafu yankifiirwe okitegeera nga nange mbikoyi ne mugana nayo manyi big guy ojja kumpayo $1,000,000 n'ekitundu n'akayana oyo yeeyita sita n'akayana nange akankuwa $1,000,000 koze kali ngeri gye tuli aboga tukireke mpaka kadde ne guno gwako yo wante tampanga sente zange wafiirwa pichi tazimpanga oyo wante mubanja sente zange tazimpanga kati noyo cowboy oyo gwenkugamba pitayo nze njagala tumuleete ku program biga yaludde ebbanga kuva 2015 we bayawukanya ne gaali oyo nga amusabye amajja biga inaga n'abuzaabuza yekwasa njakwogera ne mama Britain kanjakola mama Britain olumune na biga ne mwala tubeera musajja mukulu donizera mukyala olwasosa akwogera naye ku nsonga za pitayo kumbe naye atya kuba weyaddange eno ng'atulaga nti musajja maka oba onfuna ate ng'eri bambi kifaananyi kirala naye nze omanyize ne muyayi w'ebwayise neebuusizaawo nze nalwawo nnyo okukkiriza muyayi oyo nga ndaba mwana gy'atutwala nze sitegeerayo ne ŋŋamba naye waliwo ekitali kituufu kati nze njagala biigaayi asasule omulenzi oyo nze akanga kaze isikaagala akalye piti nagivaako naye nze kyendagala kubanga oli gayi donizera manyi okumanya bigayi musajja mukopi nnyo okimanyiko nti donizera yakwatanga sente zawaka n'azimuwa nti ojja genda ekazo n'amugamba sente zino jaziwa bbaamuyo emitwalo nga 10 ojaziwa bbaamuyo agende ekazo akole shopping kuba eri ali wholesale atugulizeeyo omuceere ebikoze bitya naye okuva emachi ndi okutuuka enekazo olowooza wholesale zayinga teziriiwo naye olwokuba oyo omukyala yali ayagaliza nti yasanga pitayo nga yali ku big guy kati yayagalanga business era bingaji ono pitayo kati sebo cowboy ya maja yagakubanga n'agalya na oli n'avuga pichi n'ajje kazo n'atwala ebintu n'abitwala emachindye naye nga sente big guy yaziridde ono mulasi n'agattawo kubanga yali akolanga ku dduuka omulasi n'agattawo yali anga sente zawakoyo cowboy oyo yaziryanga anti bagamba era nono yakugamba yatambulanga kakalaba nanga bebase nakuba ekkolonyi finga nga alimu emize gy'engalo ng'agenda mu busefuli omuli amakulu nasoka kuba mu finga nasoka kuba mu alimu olugalo luno nebakula neetaaga bijiiko nga gakola bwali Last oyo musajja tali kwala ali abalenzi bonna abali mu kagulupu ke bonna yabakuba ki bamubuuka yabadde self nervous fune kulumbuye namwe mana oreggolo mbadde ne address n'okunyeba mu ssebo kuba enkya ntandika mbimolo address kaliweereza twalayo dakiika mmeka malolaba Google Maps wano wenjikubamu ntwalawo eddakiika mmeka dakiika 12 ono yawedde kasoge mberekereze ndimu bano nange ngena soka kubeera nga nkama nja kudde eddanga ntoolokose kuba nange mpulira nzitoye tambuza vira tujja kudde ekiro ne rumbuye alumbe sola muleta kati rumbuye gena muleta kiro tulina okukola ekiro ne rumbuye twawudde ati mirundi agera kukola negashima nabwe tujja kukola ne rumbuye ne baba ile batasobola kugera tulina tusobola okwogera ako gashima twawudde ati mwagala kukola vira tamale mirundi we munamala naffe nga tukola ne rumbuye ne baba ile mutasobola kwogera wa muli awo fe tujja bibogerera alumbuye wa kiro nyamuleta ekiro
Lumbi musajja sebo wa politics tumuteka mu mbozi za family wawulira kamale nango kobeera nga nsoka ntambula mu konko be korone finga nja kudda